N'ebivulu Mikie Wine, Gravity, ne tuba ne batumba etu wano ngenda kusomesa. Emeri Hats. Ne tuba n'Awilo Longomba n'omunigeria. Flop of the day, akasuke ku Mikie Wine. Soka wa Mikie. Munnayuganda mpuliriza, success ya Mikie Wine, kubana tewali agenze na sente. Kubana tewali agenze na sente waka. Kubona? Ndi logician. Kubona? Tewali agenze na sente waka. Ku bivulu byonna bina. Ebivulu ebina. Tumbeetu bye bafunye. Naye kasooka njogere kubanga wano ndi logical, omanyi ndi professor asoma, nti success ya Mikie Wine yacreatingibwa Gravity. Ebintu bibiri ebyayambye kubanga Mikie Wine yasinze Gravity, goge mazima ngenda kunyonyolawo. Abantu. Ebintu bibiri ebyayambye Mikie Wine, omuntu yenna aliteeka Katonda mu kamwa. Nzize nga ndaba interview za Mikie Wine ng'akulembeza Katonda, ate no munne ng'akulembeza malala. Ampuliza ku BTFM, bw'oli waana Katonda mu lujjudde, naye ali kuwaana mu lujjudde. Mikie Wine alina empisa. Mikie Wine mukopi, mukopi ng'ogyeko buyisa. Mikie Wine alina ki? Mikie Wine ali proud of his God in the public. Ye factor number emu. Ekyo Bino bye mbagamba teyayinza bibagamba. Mwafuna omukisa gwa bajje, bwe ndifa bye mulinzijukirako nti Mikie Wine takolanga interview natawa Mukama Katonda kitiibwa. Katonda tayiwa bantu bamwesiga. Mwena mumpulize kati, wadde ndi mulwadde ngenda kufa, nti Katonda yaba tasobola kuswaza Mikie Wine mu maaso g'abalabe. Nze Mukama Katonda we yakujja e Misiri, nze Mukama Katonda. Bino bayida Bobi Wine talina kyeyambye. Mikie Wine teyewaana Bobi Wine. Mikie Wine yatebye bibye Katonda. Bobi talina kyamyambye. Yampositiza najjo nga kyetuuse. Sagala mwekwase bwe muganda wa Bobi Wine. Katonda yayambye Mikie Wine omuswaza mu maaso g'empologoma. Okumanya omuntu alina Katonda, Katonda akozesa abalabe b'ensobi. Nsobi ki Katonda gyakozesa Gravity? Gravity yali ku interview ne bamubuuza naga wa oyo tagenda funa bantu. Logically, Kadima, kati ninje leka njogere. Logically, Katonda abeera ku side y'abanyigirizibwa. Bannayuganda babeera ku side ya muntu gwe banyigirizibwa. Gravity yeegulumiza, Mikie Wine ne yeekakkanya. Ntegeera bukati njogera nga pastor nti ndikakkanya abo abeegulumiza, ndiragako abo abagira nti nze Mukama Katonda wo. Mikie Wine bamubuuza mu kamera, yagamba, "Nze Katonda yansalawo." Kadima, between me and you, abantu baagala muntu omanyi lwaki abantu bangobera? Nina reasoning. Mbulira. Nina reasoning. Abantu baagala ntegeera ya muntu. Zaake yandibadde best opposition leader, naye olumu byakola bimufula atategeera. Kati reasoning ya Mikie Wine gye yaddamu Gravity, tiyalaga malala nti bannange ngenda kusinga Gravity. Yagamba, "Katonda yansalawo." Bannayuganda ne bagamba, "Omwana ono ategeera." Mpulira. Entegeera y'omuntu kintu kikulu nnyo ku success ye, nti buli oliraga abantu bano nti oli arrogant, teweeguya bantu, kkiriza gaana abantu bebakama abo. You have to respect your customers and bosses. Amalala Katonda tagaagala. Mu Ngero 6:17, waliwo ebintu musanvu Mukama byakyawa, weewaawo mukaaga bya muzizo byawulira. Engero 6. Kankusomese. Waliwo ebintu mukaaga, ate kutogeze no program gireko obulango bubuuka bubuuke, gisome Bayibuli. Waliwo ebigambo mukaaga Mukama waliwo ebigambo musanvu Mukama byakyawa, weewaawo musanvu bya muzizo gyali. Amaaso ag'amalala lwe lusiki ekisooka. Somawo Engero 6:17. Amaaso ag'amalala, Katonda akyawa amaaso ag'amalala, proud looks, nti omuntu oba n'amala Katonda akola ki? Katonda ate akyawa olulimi olulimba. Mpuliriza, lwaki sirimba? Tiriwa Bakyagulanyi mwogerako amazima ne munyiiga, kubanga nze Katonda yagaana okuyimba. Katonda akyawa asiga obukyayi mu booluganda. Katonda akyawa omuntu ayiwa engalo ezitaliiko musaayi. Katonda akyawa ebigere ebyanguyirwa okugoberera ettima. Buli lwobeera n'ettima, Katonda takusumulula. Pasita abuulira, Katonda akyawa bisome, omanye osoma aba tumanyi kusoma. Noonya Engero. Ngero 6:17. Leeta nsome. Leeta nze nsoma. Kakati so ya Mikie Wine temumuwaana buwaanyi, wabula mugulumize Katonda, kubanga gwe yakulembeza. Katonda okumanya afuula amayinja nagafuula emmere. Mikie Wine abadde na luyimba ki? Kkiriza gaana. Kadima, omutwe gunuma, leeta tumanyi Bayibuli give ku Yesu. Amaaso ag'amalala, olulimi olulimba, n'engalo eziiwa omusaayi ogutalina musango. Leka, kiruwa Bayibuli yiino? Leka ngisomera abantu. Engero ziruwa? Muyinza ogamba nimba. Engero yo Engero 6:17. Musibuli wano waliwo ebigambo mukaaga Mukama byakyawa, weewaawo musanvu bya muzizo gyali. Amaaso ag'amalala kyekisookerwako, olulimi olulimba, n'engalo eziyiwa omusaayi ogutaliko musango, omutima oguyonja ebirowoozo ebibi, ebigere ebyanguyiribwa embiro okugoberera ettima, omujuliro ow'obulimba ayogera ebyobulimba, n'oyo asiga okukyawagana mu booluganda. Mwana wange, okwatanga ekiragiro kya kitaawo, so tolekanga tteeka lya nnyoko. Bisibenga ennaku zo zonna mu mutima gwo. Ati ye Mikie Wine, ndi mulwadde, nyinza okutuka nga nze okkiriza. Ziriza Bayibuli. Okkiriza abantu banyinkulimba nga okikoze kundabisa. Akati omukulu akikoze kundabisa nti ngaba false information, aswalidde. Nze nkukuba, Kadima, nkukubira gyoli sera mu Bayibuli, nkukubira. Ba olina enkwe, kasajja gwe. Genda bukula. Olina enkwe. Genda bukula. Sulati namuli musulati na Ojja kugegeza nga ofuna obuzibu. Sulati yesarafu gye mbadde ngendamu. Kakati Mikie Wine, Mbadde ngenda ku kubanga show y'omwaka tukize ya Acidic Vokoz. Acidic Vokoz tebamwegeraageranyako bonna. Kituufu. Kakati Mikie Wine jo yasinza abantu. Yafunye abantu benkumi mmeka? 3 ku 20,000. Naye Mikie Wine atabadde na luyimba, Mikie Wine atabadde na hit, ompulira? N'afuna abantu 3,000. Tetujja gamba nti maanyi g'abantu, Katonda ge maanyi g'abantu. Kyabadde kikulaga nti bw'oba n'empisa, bw'oba ne Katonda, bwe bakunyigiriza, Mukama akubeererawo. Nze ekitiibwa nkiza eri Katonda, sigiza maanyi g'abantu. Katonda yalaze Gravity nti bwe weekakanya osobola okufuuka ekyamaanyi. Buli lwoba n'amalala, Mikie Wine yayambadde bulungi, sound yabadde nnungi, ekifo kyabadde kirungi, yaperforminze bulungi, abamuwerekeddeko bayimbye bulungi, ba Champion Gudo banyumisiza omukolo. Kugamba e show yabadde freestyle. Ompulira bulungi? Naye mu bonna teri yageze kyebayita profit. Namagoba. Naye Mikie Wine mu public, soko sirike, Mikie Wine mu public ye yafunyeemu, kubanga agenda funa amagoba, tugenda tandika omubookinga. Nti Mikie Wine otegeka emyo n'afuna abantu 3,000, sebose abantu 3,000 nga ba 20,000. Abadde ssatu. Kadima, abantu 3,000 okubatwala emunyonyi eri mu nsiko, obaako ekyenjawulo. Mikie Wine yasikowalinze nnyo, kati yaze mu banene. Ova ku muntu atalina hit najja nalaunchinga n'afuna abantu be 3,000, nga tewali ayambye Mikie Wine, Katonda yamukoze. Oyita kulimba mbu nze nyambye Mikie Wine, Katonda Ne Bobi Mugambe tamuyambye. Tamuyambye. Mikie yeyambye bintu bye na Katonda. Gravity ate yabadde chief marketer wa Mikie Wine. Olunaku Gravity lwe yatyoboola Mikie Wine mu kamera, mbu tagenda, si gwe Katonda, si gwe osalawo, mbu awa oyo tagenda kufuna bantu. Kati kyawa Mikie Wine, kati ate ddala Mikie Wine okumanya omuntu yenna alina omwoyo wa Mukama najja mu kamera n'atamufaako. Kati Gravity yali afiirwa ki obutayogera ku Mikie Wine? Kyali kimuggyako ki? Bwe mubuuza banegambye Mikie Wine mwagaliza mikisa, alina abawagizi be, nange nina abange. Katonda ayagala kulaga muntu teyegulumiza nti tagenda funa bantu, si gwagaba abantu, Mukama Katonda w'eggulu yagaba abantu. Ontegedde? Tagenda eyo statement yoka yakyasize kuba Gravity n'ebikirala ekya Gravity kyamulemeseza abantu okuwemula. Ekyo nakyo nayo factor nkulu, kuba kati Gravity mukwano gwange, mugamba amazima. Kiki? Okuwemula musaba sikabaka ekisooka. Kati wulira, mbwega kundabisa kati abako katonda bisa bega byenjogera sikambireke. Kati byogere, njogera bintu byamagezi, oli mukumanyira bumanyizi. Kati oli mukukola program ya lwama, genda eri onkwatiremu. Ennyimba za Gravity yakifuula personal, talina okuyimbanga ennyimba ezikola ki? Eziwemula. Awo tewali mukisa gwa Mukama. Embaga ya Isima na Awo tewali mukisa gwaki? Okwepita kuba kwakola, ompulira? Okwepita kuba kwakola, ate tosobola kuzzaako bintu birala bikola ki? Content kintu kikulu. Kadima, singa nali nzija ku radio nga mpemula abazadde, Eh, kituufu. singa nali mbeera ku radio nga nkozesa olulimi oluwemula, singa Katonda yanzijako dda ekisa kye. Akazindaalo. Katonda, Katonda okukwata ebitundu byekyama n'abikweka n'atabiteeka mu face. Ne bamalayo obutafumbirwa, busibe kwini bonna bulaba butafumbirwa kutambuliza bintu Mukama bye yabawa bweru. Kituufu. That's why buli muntu azanya blue move, badesire Luzinda yonna, bapulita Nicole bonna, buli muntu yena yeyambuddeko mu public ng'akikoze intentionally naga kantekeyo akatambi ifuna erinnya, Mukama yamuggyako ekisa. Tosobola kubanga buli ssaawa oyimba nnyimba za kuwemula. That is bad. Maika nagambye njogera mazima. Eh, mukwano gwo kumweyambulidde. Mukwano si mweyambu, mugamba mazima. Gravity akyasobola okudda, era tugenda muwa emirimu. Tabeera nabeera depressed, ffe tuli bakwano be. Naye akyuse mu content. Kwa yajja ayimba ennyimba ez'amakulu ez'aba Paul Kafeero. Kati bwe yakolayo okwepita ne bikwatayo, n'alowooza nti byajja okukola ki? Ebyabadde factor ne yeekwasa Bobi Wine. Naye mugamba Bobi Wine yagaja abantu wa Gravity, nedda. Bobi Wine si Katonda, Katonda ali mu kutereeza Uganda ng'ayita mu entertainment industry. Mwe abayimbi mwenna muwa abantu content ow'amagezi. Nti content kintu kikulu. Otegera Kadima? Yes, sir. Nti buli oyimba nga omuzadde asobola kujja mu kivulu ekyo n'omugati abazadde olabye class yabadde wa Mikie. Be bantu abalina sente basobola ospending 10,000. Kuba ogenda mu show ya Mikie Wine nga n'omwana we ali wali. Naye babaye ba Champion Good bali presenting n'abaana. Buli lwokola nga ekintu mulowoozeko ku next generation. Ni abantu nga bameka? Ekinene nnyo, bwe mba siri mistaken nga 1,000. 1,000 lwabaddeyo. 10. Kakati batumbeetu babadde kola Bwenta wonna wajjudde, tumbeetu bazzeyo n'amagoba. Mikie Wine yafunye abantu bangi 3,000, naye expense, ekifo kya bbeeyi, Jahazi. Ebyuma bya bbeeyi, city council ya bbeeyi. Naye ate Mikie aba afunye because afunye capital. Era Mikie Wine genda mu maaso nga tuva ku Mukama Katonda we yakuwanguza. Kubanga abantu bangi Bobi Wine bawa drop ne bibalema. Katuki. Mpuliza bulungi. Otegedde bulungi. Leero twandimaze gunne tumale. Kale tuli ku bayimbi ate. Tugenda kumala. Mbadde njagala oyogere ku kintu kya Gravity ng'agamba ebyuma bya bbalafu. Byonna tujja byogera, kati tutandika ate ogira. Ah, tugenda. Tugenda. Kati kwata yogere n'abantu bano. Ah, Nze baba bagambe baba bangi. Onsobera busobezi. Tuba tutandika pulogulaamu n'ogijjayo. Tukube bulango. Sibu bulango nze mwendya. Ono kadi mata pulogulaamu. Tuba tutandika ate n'agijjayo. Kati tosobola kugira. Yes. Obulango si mwe tulya. Nempulira obusungu Kadima. Bane Kadima akwasa obusungu, jangu oyogere n'abantu bano. Sijja kwogera na muntu yenna. Nga atamanyi nti bakuwa obulango ku radio gweyagala njogere naye. Kati bawuno bwafalawo abagala okukulaba baba Teri, teri, baba teri, n'owuno teri, omukyala. teri, teri. Tondaga bintu bya kisiru. Baba nagamba kati ate odduka ki? Ama Megatron nkonera. Megatron. Yes. Musajja wayagala kunteekayo kamasuli. Naye Bajjo, bw'oba osoma ku university nga tosobola kumanya nti radio bakuba obulamu. Buli ssaawa obeera mu bulamu. Saasidde abasomesa bo bali ku buzibu. Omuntu atandika mpa n'eddagala lyange mmire makerenda. Ndi mulwadde. Mmire amakerenda ndi mulwadde. Ate nga dagamira ganyoolere wano. Sumula megatron nnyo wali. Enjala ennuma kamira amakerenda nfe. Ojja kwettira wano. Ate onyimye, tonyimye, tonyimye programu yange. Oyagala kufa. Bakugulawo ebintu mmire amakerenda gwe. Ai, oligudde. Oba bino epalala bulewa. HIV tablet. Kyo mbu sirimu wano nawe ali kuluma. Nawe ali kuluma. Sirimu kanume nawe ali kuluma maama. Nga ne wamwe gawonya sirimu. Na zino RVs zenvumira. So RVs ozirabye? RVs muzirabye? Ayayaya. Nawe olirwala. Nawe olirwala. Sirimu ga RVs wuuyo. Na zino zi RVs. Sirimu ali kuluma, sirimu ali kuluma. Ne kadima, teka tukole. Twali tukole tugende. Nabadde nfudde jjo, babale kunsabira. Malaria yabadde mungi. Tumalirize wano tulaga kusiba misipi. Nabagambye wano tulaga sikusanyusa muntu nasoose kusaba. Nabagambye wano tulaga kusiba musipi atalina data ava ku live. Naye ndi mulwadde, mundaba kuwoggana naye ndi mulwadde. Bwe muwulira nti Bajjo afudde essaawa yonna temwewuunya ndi mulwadde. Mpulira omutima gwekaaka, amawoowolo gannuma, akataago kannuma. Olubuto lukuluma. Buli kimu kinnuma, sirina kyange ku nsi kiramu. Kubanga Katonda ninkoleramu. Siriimu andi bubi kale ali kuluma. Ali kuluma. Ali kuluma, kulima. Ali kuluma. Ali kuluma. Bandoga kale, naye bali kuloga. Bali kuloga taata. Mbadde ndi mu kukola sa gundi ina ne kadima otasho. Tuddayo wama ku radio. Kati batugende. Hey, teka. Teka sebo, teka sebo.